Ugandan lifestyle amanya nzisigaba mulishire mwebale kulaba kusano kugoberera obulambwensi mwatu tubuwangaliramu ne tutumanya ni kutekedwa kwesiga omuntu abera onaga manze nesigani mbere nani kubanga ekyamazima obulamu bunke obulamu buntamye simanya ne mutufu ari simanya ne mukyamu nono tubera yeyo mu mpola mpola ne tubulirize emboozi ezitalizimu utwebuliza mama w'omuntu nga akusindikidde sente ze n'akugamba nti munnange nzimbira ennyumba gwe mama n'osooka otunda poloti esooka omwana wo nga tamanyi n'abifuna mu ngambo gwe n'okola ebibyo n'asindika sente z'okuzimba ennyumba olw'okuba kutya agamba waayi mama wange gwe nina ogisaamu sente ka kibere bwe kityo naye gwe n'olaga nti nno omusasuza bukambwe n'okola ebintu mu butuufu biyinza okukyayisa omwana wo omuwala oba ow'obulenzi kino kijja ku mboozi omwana gye twasobodde okuba nga twogera ku WhatsApp n'aŋŋamba nti maama afuuse akayinja mu ngatto ne bw'omugamba mu butuufu aba yeekaliza muli eri naye ndi mu kutya kuba nti emyaka gyange mu butuufu ndabira ddala nti gigenda naye ennyumba yange gye nazimba mama jangama nti weri ate bankubira bifananye bya muntu mulala ennyumba gye bankubira ya muntu mulala kati awo sibitegeera simanyi kyakuzaako omukyala ono n'asoberwa yes tusobola omuyambako kweyo ensonga singa abasazeewo nadda mu ggwanga erya Uganda n'abeerawo n'akireyiminga ebintu bye nga mutufu ebiri naye lwakuba waliwo obuzibu obuliwo olutalo ng'ogenda lulwana ne maama akuzaala olulimu okukyayisa ab'enganda n'abantu abalala bonna bonna mu butuufu nalwo terubeera lwangu lubeera luzibu nnyo weebuuza kati ntandikire wa naye kansooke nkutereyo mukyalo ono bambi ng'alaajana mu ddoboozi lye nayogeddeko ne bulaza wange bulaza n'aŋŋamba ati ŋŋenda kulaga ebifaanani naye yankubidde bifaanani bya nnyumba ndala owulidde kati leero wentumyeyo abantu okupima emiryango mba ŋŋambye eyo ennyumba eriko nannyini era bamuyita Robert eyo ennyumba oyo omuwala tetumumanyi kale mukwano simanyi amaleikum warahmatullahi wabarakaatu gye bali ku ssebo obulamu bona embeera munaye mbadde ndi kusaba ene weyenze Amina asinzidde wano e Saudi mbadde ndi kusaba mukwano nyambe buyambi kusindikira enamba ya maama wange oyogereko naye maama bwekyamusindikira sente zange bwekyanzije Saudi n'omusindikira sente kati saawa zino omuzaayo jasita omwezi gumu okudda ewaka ne maama weyansindikira ennyumba teyali yange kuvadda kale omutima guneesiba naye nga buli we guneesiba nga maama okumusindikira sente nga maama ayomba n'atabuka n'atuka n'okukolima olidde n'aŋŋamba mutone simwesiga bikibiki nenguma neŋŋamba kamwesiga ate oba ye maama wange muno mwana watu nemusindikira sente zange n'aŋŋamba ngulidde ettaka owulidde ettaka lyasooka okungulira mukwano yaligula ate mbonaamala n'alitunda nze saamanya nti oba alitunze yamala n'alitunda kati nze waliwo eyambulya nti yalitunda naye ate n'agula epoloti endala ate n'agiteeka mu maanya ge laiti naawo ŋŋamba maama okunsindikira ku ki bifaanani by'ennyumba maama akuba bifaanani by'abalala byansindikira kati simanyi kituufu kyeki wazira nyamba omukubireko essimu omubuuze akubuulire ekituufu ekigenda mu maaso kuba nze wendisi ndowooza omukyala gwe wenna ali eyo omuwulidde bambi mwana muto kasente ke n'akola akasente ke ate gwe n'otasobola kukavaluinga n'osalawo okolemu ebibi ebirala amaanyi ge gabeera gaafiira bwereere kintu kitali kirungi abaana bagenda nga bakuwa abasajja
Tuina gamba tata wabana bange mbutufa fuki denguro. Nasarao, abere ne mama we, nakulekira n'abaana. Bwabanga akole mitwalo kyenda, nabangika asobola tuse mitwalo nkaaga. Nagamba asatu gagende ku account asatu gabayambe. Mama ekyo kiwe ekitiibwa. Mama odda onogamba nti ate kino ate kiri ate kiri. Banange, tali kintu kisinga kuluma ku mutima, nga kubanga omuntu gw'osinga okwevuma mu bulamu obwo, gw'osinga okunyiigira mu bulamu obwo y'oyo yakuteeka ku nsi. So nga ate wali badde onoonya kasente kamugulira sukaali, sabbuuni n'ebirala, kati ate kati nga onoonya kasente kayinza kuyambako mu maziika singa Katonda abaamututte. So nga ate maama ye Katonda w'oku nsi, taata beebo bakatonda b'oku nsi be tulina okuwa ekitiibwa, naye munnange mubeeramu abakyala abamu nga bavumaganya ekitiibwa kya bamaama. Si bonna naye batono nnyo abo abavaayo nga wawulira embeera eriwo oyungula n'ezziga n'okaaba. Bw'omugambako agamba omwana akozebwa ati ne bwati ne bwati, omwana akozebwa ne bwati ne bwati. Kale ky'ova olaba nti zino emboozi tuzireeta zibalansinga nti nkulaze omwana oyo amunyina yali akasente ke, naye ate kankulage n'omukyala omulala ye ate yazimbira nnyina ennyumba. Nagamba nti maama wange nkuzimbidde ennyumba, saagala obeere ng'otoma. So omukyala ono tugenda kujja n'emboozi ye maaso awo, yazimbira nnyina ennyumba. Munnange gwe wenna ali eyo nga weebuuza ogamba mu butuufu kino ekyeyo kyange nsobola okuzimbamu ennyumba, era ennyumba zijja nnyinza okuzimbamu eyinza kubanga yenkana etya oba ng'efaanana etya? Yes, njagala omanye nti ebintu bino eno biva up process by process. Oyina okumanya nti kati ennyumba eno bwemanyi tandise omusingi nzira kuki nzira kuki. Tosobola gizimba mulundi gumu n'ogiwanika neggwayo, naye oba olina okumanya nti kati wano wentuuse sente bwezizina, wano wentuuse sente bweziti. Tekikwetaagisa kuzimba nnyumba ziwera kumi okumanya ebyokuzimba. Naye yennyini yennyini gy'oli mu kuzimba osobola okwebuuza ky'oba totegedde. Omuntu mugambe oba akuzimba nnyumba, gamba ono mugambe mbalira ennyumba eyinza kumalawo sente mmeka, n'oba omuwadde emitwalo ebiri akuwe nti munnange ennyumba erumu zisatu zijja kumalawo sente bweziti. N'oli omubuuzo ow'okubiri nti zijja osooka obalansinga oweyinge. Tokkiriza muntu kuzimbira nnyumba nga mu butuufu ebintu byakuzimbira tobirabangako. Yes, so omukyala oyo asobola okuzimbira nnyina ennyumba nga bw'okitunula bw'oti mutuufu, efaananira ddala bulungi nnyo, erabika bulungi nnyo. So nja kugamba nti munnange weebale nnyo kujjukira maama wo. Omulwanyisa okubeera n'agamba naye nzi kati nga nzimbira bazadde bange ennyumba nga zisinaba kwezimbira. Munnange buli muntu akula alina ennaku ye ku mutima. Wabeerawo omwana ng'akuza asula mu ddiiro, mu ddiiro awo wansi nga ye ekisinga omuluma mu bulamu bw'ensi muno eno kwe kubeerawo nga mu butuufu abuukibwa batoobe. N'abeerawo n'aweza emyaka 22 naye nga batoobe bakyamubuuka okugenda okwebaka. Okiwulira bulungi nnyo, toyogere tookole ki munnange okuze. Naye ng'ate embeera y'ensinga bw'eri si gw'aba yayagala okuba omwavu kwe kusalawo n'ogamba kw'ogenda okuli. So kati w'olowooza ku bazadde bo kiregeeza oba mutuufu, ogamba mutuufu embeera gye nakuliramu, obulamu bwe nakuliramu, maama yatoba, taata yatoba, kansobole okubanga mbazimbira ennyumba efaananako oba efaananikako. Yes, oyo n'okwesanga tekiba kibi. N'olaba oba owekengedde n'okwata ennyumba, ettaka ne libeera mannyago, ennyumba mannyago buli kimu, naye nga maama agenda kubeerawo. Allah waali baamujjuludde, oba gw'asoose oba ye. Yes, ekyo kibeerewo. Oba gw'asoose abazzukulu babeere nga balabirirwa omwo mu maka g'ozimbye, oba nga yakusoose sitiri ejja sigala nga edda mu mikono gyo. Yes, kyenyinza okubabuulira ku nsonga eyo. Otherwise mbaagala nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala.